Abavuzi ba bus mu kibuga Hoima, Gebakaaba, Gebakomba, olw'okubulwa abasaabaze baleeta e Kampala oluvannyuma lw'abavuzi ba bus mu ggwanga okulangirira akeddiimo kaabwe. Chokka byo ebye Hoima bifuuse bya kintabuli kuba ba dereva bakaaba olw'obutakola wabula kampuni za bus okuli link Hoima coachways baganye okuteeka motoka zaabwe ku luguudo olw'omusolo omuyitirivu obungi ogubajjibwako ekitongole kya KCCA. Tumuseme Moses ono nga yaddukanye ettabi lya kampuni ya link e Hoima agamba nti okuva eggulo batadde wansi ebikolwa olw'okunyigirizibwa kw'ekitongole kya KCCA kati basazeewo okuvuga engendo endala okuli Kabale, Gulu, Arua ne Fort Potro olw'ekampuni kila misuro ya KCCA tuongezeo tuilemu kubanza kampuni kya companies kalaba kama wa buses kia tuilemu kubanza kwe kene nya hansonge mekuwa barole basobolo kuroro mulingo baramara ho ikizibeki habuile bono tutuine bente kutuwa ruwele vigenda nkaruwa Kabale Kutu kasese au tukuruba tatitwe na mo utakuwa tagana na kuba KCCA ya kutunani za Kampala tuwano tukiasobora kuba ntukuruba tatiru fazanis wazano watugambile kukua. Alex Mugisha ononga dereva wa link asabye KCCA ekendeze kumusolo jibaba jako basobolo kudamu kukola wanga famile zawe tezichafu na chakulia kuba abantu bonkani wakuija wagamba ugamba ni wakarukayo tituina kiyokora wa customers right wona yokini watu yukino kani soya kutu affecting ya kini no maisu na mtu na gambe basi tizikolega na kini so basi wabuziku mari ya vilo vili vili misatu ito yitwe kanka wakozi kipuwa tukua sirogu na gokuwa na kahogo hukamburu kuwa otaini kio kabuza utumuli na utumula hati na utuku ikara hani ntuhereza wa ntuhereza wa ntuhereza wa ntuhereza wa ntuhereza wa ntuhereza wa Tumwesije Derek ononga dereva wa taxi okuva Hoima nga afuga taxi ezigende Kampala agamba kati basi weziwummuddemu bwakwenogera ku nsimbi naye omuwendo gujja sigalanga gwegumu.